SB4 Media, Tuggussa Enssonga. Ono si lumonde, ono bamuyita yakon. Yakon erinnya lya lutooro kibala kipya kyava South Africa naye nga kirina emigaso mingi. Ngezaako kubiteeka mu Luganda naye mu Luzungu kansooke n'Oluzungu it boosts immunity. Kiyamba kulwanyisa ku cells ezireeta cancer, kiyamba abalwadde ab'omutima aba sukaali ne pressure. Ate kyo omuntu bw'okiraba okiyita lumonde naye nga si lumonde. Bagula nnyo, yes. Kati kino ono si lumonde, ono bamuyita yakon. Yakon erinnya lya lutooro kibala kipya kyava South Africa naye nga kirina emigaso mingi. Ngezaako kubiteeka mu Luganda naye mu Luzungu kansooke n'Oluzungu it boosts immunity. Kiyamba kulwanyisa ku cells ezireeta cancer, kiyamba abalwadde ab'omutima aba sukaali ne pressure. Ate kyo omuntu bw'okiraba okiyita lumonde naye nga si lumonde, bakiyita yakon. Rubber band zino nzisibisa emmere kati nga bwe mba nfunye dodo ono tutera nnyo omutegesa akambe olyoka oveewo mangu, naye bw'omusaza akambe aba akuyamba nti addawo mangu. Bwe mba maze kusala dodo wange bwe ntyo n'akambe njoza then nensiba ne rubber band. Rubber band kino kintu kiri unique naye nze nalaba kikola bulungi ku muntu aba ayagala emmere, kubanga bwe mba ntunda oluusi ngenda mu banka, oluusi ma offices nga nkonkona mbabuuza bwe baba beetaaga emmere yange naye mbiteeka mu kikapu kyange kino. Kati bwe mba ngenda kutunda muno mubeeramu byensobola. Tekisusa kilo zensitula, kiri 5 kilograms kubanga sisuka 5 kilograms. Under 5? Yes, siteekeddwa kusukka 5 kilograms. Kati mba ntegesa emmere, mbitegeka alya, mbyetegekera mbijja mu nnimiro, nembyoza bulungi, nembisiba ne rubber band, nembiteeka wano mu kikapu. Kati numba offices, ngamba nga leero ngenda boma mu offices. Okonkona ku office mbagamba erinnya lyange nekindeese, ntunda vegetables, sente zonna ezivaamu zigenda mu kungulira eddagala. Bwe ntyo bwe nkola business. No, oyo si lumonde, ono yakon yo omulya nga fruit, omulya nga salad oba omukola mu juice, awoomerera bw'oba omulya. Kati tumutege, and then ekirala ku ono yakon ennaku z'amala mu nnyumba bwe buwoomi obujja ku ono yakon. So bw'amalamu many days awooma nnyo. Ngambadde simulabangako. Mupya ku market naye nga tugezaako kumuintroducing ate n'abantu abamuliddeko bamutusaba nnyo kati ku bintu byetu. Ate nabanga okyonoona tokisa kimalawo kyonna. Ku bintu ogenda kiri ate naawe ogenda bw'olyako ogenda kugamba nkwongere. Yakoni? Simanyi oba naamulya yakoni. Era amala ennyonta, alimu amazzi mangi. It cleanses the body, boosts immunity, fights cancer cells, kikolera ku balwadde ba sukaali n'ab'omutima. Tebakifumba yoli abuli. Nedda tokifumba. Okirya nga bwe kiri. Era kiwooma. Ate gwensi gwagijja bwe. Eriwa? Eya yakoni.
Singa wala watermelon. Nkwongere sebo. Kati ebintu ebisinga byendina wano ku farm byonna biri medicino birinamu eddagala. Natandika farm eno nga nsimba ebintu ebiyamba nze. Dokita akugambye genda olye zucchini, olye kale, olye spinach nga tomanyi nawe akubijja. Kati nga celery twali tumujja Kampala tumugula nakasero mu katale ne bamuteeka ku bus ne bamuleeta eno. Kati ne luli bwe nakola program naawe nengulayo 4 pots nya bikebe bina mwalimu kale, mulimu celery, mulimu spinach n'ebirala. Kati ebyo ebikebe bina bye nalina na neeyongerako n'embigaziya ne bifuuka bingi. Awo farm netandika nga yange with my family to protect us ne tutalwala bulwadde bw'omutima. Naye kati farm bwe nagikola mpola wano just small garden. Abantu ne bajja ne batandika kujja okikola otya. Nganze nfuba nnyo mu farm omwo okuteekamu ebintu ebiri medicino ebiyamba nze. Kati nga vegetables, herbs ne natural spices. Kati bwe nateekamu ebintu ebyo mu farm, a friend of mine nampa amagezi nangamba, Brian, ndaba ekintu okikola bulungi ate nga tokisomye naye okikola bulungi, lwaki tofunamu idea ne tukigaziya? Who knows ne tubeera business eyinza kutuwa kasente kugula eddagala. Bwe ntyo ne ndaba mikwano gyange ne investinga ba farmers bangi ne nfunayo ideas nga nsula ku Google ku makya nteeka mu practice byendabye ku Google. Kati kino nakiraba mukwano gwange eyakirina yali Kampala Matugga. So nagenda Matugga, nava wano nengenda Matugga nensoma nemala nemusabako seedling yakyo nembisimba wano. Kati I started introducing it and other people got to know it. Kati tubirina bingi ku farm tusupplyinga mu town and other people. Era kati abantu batandise biga bino byakon. Era naawe bwova wano genda ku Google search for yakon ojja kulaba emigaso gyakyo. Batukubira kuva Hoima kuvawa nga baagala yakon. Era okiraba kiringa kimu naye nga tokitunda nti kyanusu 2 ne kimu ekinene kitandikira ku 15. Kitegeeza obulina okubanga osimbye bingi. SB4 Media Tuggussa Enssonga tutandikidde eyo. Nze muzukulu wa Kabajja omugeye Sebunya tuzeyo 40 okulambula ku Brian brother wa fono. Banyi mubadde mwebuuza nange Brian yalagawa. Brian ali kuki ola mukyalo munyankwira kesimu nangaba naye Brian nga mu luddo mukyayirako. Brian mwamusuulirira tumugamba ne tumupromisinga ne tugamba tujja kuddayo ke 40. Era twabadde tuli awo ne chali wange n'agamba netuteeseganya nga tugende tuddeyo tumweka surprise tumugweko bugwi. Ekyembi twagenze okutuuka nga togenze oli Kampala. Naye kyamukisa mulungi ogamba kankomewo kuli kaye Kampala nvuddeyo. Twaguddeko bugwi nga ka surprise. Ya kabadde ka surprise naye nsanyuse nnyo kubanga nze I live each day, I live life I don't like compromise. Ekibadde ekintu kyonna nga bwe kizze bwe nkitwala. Era ne bwe munkubidde essimu ne ngamba ndina genda. Ne ngambako mukwano gwange nti SB4 ali 40 atazza kulaba nze. Mukwano gwange yalese abadde ne ku dduuka ku makya n'aggalawo edduuka n'agamba tujje. Yantuusiza wano Fort Portal ye n'addayo. Ate Kampala nali ngenze kukola ki? Emabega kaawo lockdown bwe yayingira nnyo ne tubulirwa ddala ssente zigula ddagala. Nembeerawo nga sirina ddagala, siraba dokita, appointment etuuse, era nakkubirako lumu nga sikufuna naye nga ndi bubi. Kati family yange nesalawo ne bagamba lwaki tetutunda kye tulinawo? N'agenda n'alaba dokita. Kati ne bajjawo kimu ku kyaliwo ne ngenda Nairobi
kimu kyokka kye nali nsaba Katonda ndabe doctor angambe at least progress ebirala binaddako kubanga ne mu pharmacy nalina ebbanja lya milioni 2 ly'eddagala lyagwako nendya ebbanja lya milioni 2 nga tetuzisasudde sente zibulidde ddala muno mu lockdown buli omu talina sente kati natuuka Nairobi nendaba doctor nangamba progress eriwo saafuna ddagala saakola byonna bye yaŋŋamba nenkomawo Uganda kati bwe munkubidde mbadde nva Nairobi namulaba nangamba nti omutima guli bulungi gu improving nga guli ku 78%. Yes, ate n'amakerenda n'akendezaako katono ku gaaliwo yasanyuka nnyo bwe yalaba ebifaananyi nti ndinako ensobodde kukolawo era n'atwalako ebifaananyi byange abiraga abalwadde abalala like bwe nalaba doctor nti asanyuse ku improvement endiko era nange navaayo nsanyuse yadde saafuna ddagala naye nga mutima nsanyuse nti waliwo improvement. Okay, SB4 Media Tuggussa Enssonga abatamanyi Brian mu mboozi tukubanga tunyumyamu leero kabadde tamumanyi ogenda kubeera ng'omumanyi wano wetuli tuli ku faamu ye mu programu yaffe eri eyali ey'okubiri yatusuubiza nti waliwo faamu gye yatandikawo ne tumusuubiza okujjawo ku faamu tulambuleko naye nga tunawala kugenda mu kulambula faamu eno sooka olekalankala katini nnyo kabaziwa ansan then zikomewo. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Okay, SB4 Media Tuggussa Enssonga ndoza kalanga ko kalabye mugire mbwagire bannaffe abaziwa & Sons. Tuli wa Brian tuli Fort Poto. Bani mwebuza Brian yate yani. Bani mwakwatagana mutya. Brian uyanjulira abantu bakolaba. Amanya gange nze Brian tumwebaze ku social media Nkozesa Brian Rujema. Nva Fort Poto Kidukuru ekyalo bakiyita Kidukuru Nsoro wonna waffe Western Uganda nze namanya SB4 nga ndi mulwadde nasooka nali ndaba nnyo SB4 nga nkyakola naye kati bwe nalwala that is when I got to reach out to SB4 nalwala omutima ne bannongoosa omutima ne guzirika ne bassaamu ka battery era ne kati omutima gwange gukolera ka battery n'amakerenda buli lunaku kati bwe najja nga sente zitulemeredde tukozesa sente nyingi then twali tukozesa nga milioni 10 omwezi kubanga nali nagenda Nairobi battery gyendina wano mu Uganda tebagikolerawo so ndina genda Nairobi ku programming a battery ate n'amakerenda gava Nairobi awo wenanoonyeza SB4 na kunoonya nnyo ne tukuba amasimu ne tutuuka ne kunoonya as a person naye Katonda nakitukolera nenzije Fort. By the first time yange okujja Fort nali nzize kunoonya era ne bwewajja nasanyuka nnyo kimu kyokka nali nsaba sifuna heart attack ku lw'okusanyuka nnyo naye nasanyuka nnyo weebale nnyo SB4 kutwagala n'okutubeerawo ffe naddala abalina obulwadde oba embeera ezitulemeredde otukuba ebbanja lya kwagala naffe kwagala abantu banaffe ate tusaba nnyo nti Katonda akuwe emikisa naawe akikkolere n'abantu abali eyo abalaba SB4 abawuliriza SB4 mwebalire ddala. Okay, kirungi nnyo. Brian waliwo amabega kawe wankubirako akasimu naye nali ndi mu process y'okufulumamu waliwo emirimu gye nalina
genda okukola ne tutasobola kukwatagana naye ekinnuma ne ngamba ndadda nja kunoonya Brian ennaku ezo zonna nabadde nga nfuba nnyo okulaba nga nkutuukako naye leero bwe ndowooza sizze leeti waliwo bweyankubira nga bitabuse byatuuka ekiseera ne bitabukako badokita ne baŋŋamba tebalina kye basobola kunkolera kati then wabula kimu kyokka ne baŋŋamba ngende ku complete bed rest ng'omuntu ne bw'ayogera wali abeera mpogganira nga ntambulira ku muggo wokka nakaaba nnyo ne ŋŋamba Katonda mbadde manyi ngenda mu maaso naye kati eno si setback awo nakkubira essimu nga ne zigenda Nairobi sizirina amakerenda gaweddewo embeera etabuse tetulina we tugenda for campaigns kunoonya ssente ngamba kankubire SB4 naye bwe waŋŋamba nti ofuluma mu mutima nagamba Katonda SB4 no singa abadde tagenda abadde agenda kunyamba kamwetegereze nti agenda give me another way forward kati that is when family ne bagamba nti tujjewo project eyaliwo nsobole kufuna ssente ngende lwakiri ndabe dokita nkomewo tutetenkanye bwe tufuna amakerenda kodi program gye twakola bagamba wavaayo abantu nebakuyambako tusobola twebaza abantu abo abakubeererawo neebaza nnyo abantu abalaba program ku SB4 Media abamu bajja ne ku social media nga bannoonya amannya tebagalabayo naye ku social media nkozesa Brian Rugema abantu baatuwa nnyo ssente ezo zaatuyamba era ojjukira SB4 bwe twafuna ssente ezo we nagendera Nairobi naye simanyi bwe kyali nali nduddewo ndi bulungi oba nasanyuka simanyi oba kyali kiki nenfunirayo heart attack ensibu nnyo yatwalako at least biggest percentage eya ssente ezo naye neebaza Katonda nti zaaliwo neebaza nnyo abantu ba Katonda abaatuwa ssente abamu bansindikira amasimu message ku ssimu abamu ne basaba kufuuka mikwano gyange ne kati tukyayogera abamu akukubirako n'akasimu n'akubuuza Brian oli otya kyemmanyi muliyo n'abamu tebasobola kutuukirira nze oba kumanya nga Brian naye nga banjagala ku mutima nammwe mbeebaza abantu mwenna abali eyo bweru abatusindikidde ssente batukubidde akasimu batwagadde bakoze kyonna kye basobodde abalala batusabira mbeebaza nnyo era mukimanye nti ku mutima gwange ndi musanyufu wabula sirina we nsobola kukijjayo but I promise to pay forward nange. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. SB4 Media Tuggussa Enssonga. Brian, kituufu twebaziza ku bantu abo batubeerawo akaseera akabatuyamba nakati abakyatubeererawo naye gwe nawe naali eyo okulambula ku Brian tetuzze kuyisa bivvulu tuzze kumulambula mbeera gy'alimu obulwadde bw'alina buyinza obba nga si bwakuwona kati buyinza okumubeerako myaka ne tuwangaala naye singa gwali eyo alaba puroguramu eno otukwatirako asipa nawe ddagala ddi okyalina wanje wano wetwogera eddagala ddi olina sirina lyaggwawo ekiriwo kyo kituufu nti buno obulwadde tebuwona enkya oba tebuwona ddi. My doctor was so honest yaŋŋamba dya bulungi mira amakerenda go laba doctor beera ku diet
tubirekere Katonda yamanyi. Era nange eryo essuubi lye ndina. Omuntu ne bwansinkana abantu bambuuza lwaki Brian okyaseka yete oyitamu eno embeera. Naye nze nseka manyi nti Katonda ali nange. Obulwadde tebuwona enkya, amakerenda ngaliko paka Katonda bw'amanyi gavaako ddi, battery abantu kyetwagala kuwulira nti bagijjemu enkya bakole ki. Naye nga ne battery eno nayo tukyebaliza Katonda nti nafuna chance ebeera ku battery nenfuna obulamu. Singa yali si battery omutima gwali tegukola. Kati nze kufuna battery to me is again nkyebaliza Katonda nti nafuna second chance eddamu mu bantu. Nsaba abantu abali wabweru eyo temunkoowa. Appeal eno eyinza kubeera mu Kati ne next month kubanga ndi ku makerenda buli mwezi amakerenda ago milioni 1 buli mwezi milioni 1 ate tugajja Nairobi. Kyamukisa nti twafunayo omuntu naye sympathizer ngaffe n'ategeera so aba atuwaako ne banja ne tuzimutwalira after naye nga go kituufu ndi ku makerenda ga milioni 1 omwezi. Ate guno omwezi sirinawo. Kimu kyokka bwe nagenda Nairobi juzi yampa ga weeks 2 nga ye his contribution nampa makerenda 2 weeks. Yeah. Naye nga ekirala is twebaza Katonda luli Nairobi nali ngenda every 2 weeks. Nentuuka ku every month. Naye kati doctor atuwadde ebanga lyeyongerako 6 months. Ngenda ku 6 months. Yet eyo naye achievement nti Nairobi mangendayo 6 months so mba neetaaga at least monthly drugs na kweyongerayo byonna. Temunkoowa bantu ba Katonda ate temundaba ne mudduka ate ne bwe muba mundabye oba onsinkanye wa wonna nzijukizaawo nti nze gundi nakukubirako akasimu oba nakulaba wano nange ndyoke nkutegeere nkubuuza. Abantu oluusi bagamba mbayitako basibamanyi bangi bandaba bweru eyo naye nze mbasibalabye. So bwe muwulira nti nzize ndina kyensaba oba binemeredde nga nze ne faamu yadde mugirabye tezivaamu nti milioni 1 buli mwezi kubanga yadde weeri faamu ndina kusasulawo anyamba kukola bino byonna nze ng'omuntu mbasobola naye nga kiri exercise ekinyamba nti sibeera ntudde era nkubiriza n'omulwadde ali eyo bweru ng'olina long illness olinamu amaanyi matono oba idea gy'ofunye mu bunafu bwo gezaako ofune kyokola. This will keep us going than kwebaka n'olindirira bibeeraawo. Omuntu ali oyo ejali yataze okutuyambako kuri enamba zituwa tusaba kuddemu zituwe. Enamba yange eri 0774 9 37 08. Tujidde 0774 9 37 08. Eri mu mannya ki? Eri mmanya ga Brian tumwebaze 0774 903708. Okay, thank you so much. Faamu eno gye tuddiko kansuke nkabaza okubanga totudde manye ekintu kyebayita okutuula nti nyinza okulwala tulaba balwadde bangi abali eyo ne bamugamba nti wali wiiki olina okulya ku watermelon naye nga ye alinda omuntu yamuwe watermelon eyo. Kankabaza okubeera nga totudde nti atirisiko ebibala ebisinga obungi oba ebimera oba greens byonna bye bakugamba atisiko wabyerimira. Amina. Kyo weebale kusiima ate nabirima and sikomye kulima ku bino ebibala nga bwe nkugambye nti sobola kwebaza buli omu azze kunze but I promise to pay forward. Era natandikawo group nga y'abantu abalina abateesobola nnyo nalondamu abakadde n'abavubuka baali babeera ku kyalo naye nga tebalina kye bakola ate mwalimu n'abalala bankubira nga balwadde ndwadde endala naye nga balwadde beetaaga kuwona ne ngamba buli omu ku nsi kuno yeetaaga kubeera ku diet kulya bulungi nenondamu ngamba guno omwezi tujja kukola charity tuteerewo gundi small kitchen garden nze ku seedlings endina nzimuwa mugamba naawe bw'olibo ebibyo bizze bulungi girako omulala gwowa naye nga beera ku diet dyebyo nze that is the only contribution gye nsobola kuwa. Thank you so much. Kati nga tumba tukula kubanga tulambula ku faamu eno nga wotuweerako ku bimera ebirimu n'amakulu gaabyo
Okay, SB4 Media Tuggussa Enssonga nange tusinzidde kano ko kaki tusinzidde no 40 Brian ono tulize nga tubamulaga ebiseera emirundi mingi kuno mulundi kulanga gwa kusatu nga tumukyayirako yafuna problem n'omutima gwe ne bamutwala mu ddwaliro mbozi yali mpanvu nnyo so gendayo no following emboozi eyo bamutwala mu ddwaliro tugenda okuteekako battery munda muli alinamu battery kolera ku battery bulamu bwali musi bwangu bwakusoomozebwa ne tukyebaza mukama nti akyaliwo era y'ensonga lwaki tuzze wano eno ate nno bino bituyigiriza okubeera nga gwe wonna wenna ali eyo oyinza okuba nga oli mulamu naye nga tosobola kutandika kantu nga kano kino kyo kinene naye tosobola kutandika kantu nga kano naye nga gwe olinze ogenda ku street otandika okulembeka engalo nti bannange mumpe yo omukulu ye kyakola alima nagenda mu office ez'enjawulo n'ekikapu kye yaba mutakadde Mr. Kikapu n'atunda byatunda mwe muva akasente akuwebale Brian. Okay, tutandikire wano kano kaki kano bakayita thyme era bw'okawunnyako kawunya bulungi kensinga kwagala ku nnimiro kuno kawunya bulungi oyinza kanywera mu chai munga green tea kagobe ensiri oba obuuka obutonotono okateeka mu pooti oba mu kintu kyonna n'okateeka mu nnyumba ate oyinza kafumbira mu mmere nako kathyme ako kakola kalungi ku digestion bw'oba okakozesezza nga bwe nkugambye buli kimu ekiri wano ku nnimiro kiri medicinal ngenda kuwaako n'otwaleko gamba kano n'okuteeka butasi mu nnyumba nga decoration kimu kati bino olaba tulinawo types of gardens tulinawo sack garden eri wansi wali tulinawo box gardens tulinawo zino bottles and other type of gardens lwaki nti twetaaga kulaga nti wonna space yonna gy'olina osobola okulima okozesa kicupa okozesa sack okozesa ettaka ly'olina kati nga kano onyinza kateeka mu flower vessel bwe mutuuka ku flower section eyaffe tukwata bino ebintu byennyini okateeka mu flower vessel okateeka at your place of work it works for decoration kakuwa cool environment kakuwa akawowo akalungi ate okajjawo ogenda kumpaako ensigo nina jjajja wange mukyalo eyo nkadde njagala kateeka mu kisenge kye nga decoration nga tamanyi kamwe naye obulamu obweyagaza so okay tweyanziza ate bino tutobira nga baba bitunda mu butale mu butale eno yo sukuma wiki sukuma wiki eno bagiryanga greens naye nga sukuma wiki eno erina eddagala it is good it makes a health juice nazo tuzikola wano tetukoma ebintu byaffe kubitunda nga bino naye nga tukolamu ne juice oli atalina obudde bubirya bufumba waka aginywamu juice sukuma wiki eyo nungi nnyo ku juice naddala bw'ojjawo gano amakoola amato nnyo oga blendingamu n'ogateekamu ekintu ekirala ekuwa good health juice. Brian ate bino byo tulaba eno kale eno it is another type of sukuma wiki nayo eringa sukuma wiki nga bw'olabe naye nga ye ekigifuula kale nti mu Luganda yezinga wano it kills at the top kale eno oyinza girya nga greens abantu bagiraba abamu bagikozesa ng'ekimuli mu pot nga bwe kugamba ebintu bino byonna oyinza bikozesa in any way that you want naye nga kale eno nungi nnyo ku health juices bw'oba okola health juice n'oteekamu eno kale erina a lot of nutrients ate eno kale yo eyamba nnyo ku ndwadde ezitali zimu ne zimu tetugamba nti eswonera ddala like just we say ekuyamba kukendeeza ku obwo obulwadde amaanyi g'obulwadde kati tutera nnyo gikozesa ffe nga Ryan's Organic eno kale tugikozesa mu health juice nnyo ate n'abantu ba client baffe abasinga abeetaaga health juices tugenda biyita mu bwangu mpola eno tulalangayo sukuma wiki naye alina omugaso aliwa ono no sukuma wiki ono okra bamuyita mu lutooro bamuyita bamia okra ono naye tumukozesa mu juice ayamba nnyo ku joints n'abakazi batera omwettanira
bwentyo bwempulira ate naba client bange abakazi bamugula nnyo okra naye nga akola nnyo ku bintu bingi. Abakazi oza okra namugula lwaki? Oli mukutusomesa Brian ate sagala kusesa nnyo kuba ebizibu byaffe tubimanyi waliwo tuseka nnyo tusanyuka. Okra by the way nenakasoba mutundayo ya kirungi abakazi bamwagala nnyo ate bamwetanira nnyo ono okra. Naffe abalwadde b'omutima tumwagala kubanga it cleanses naddala abamira amakerenda buli lunaku. It cleanses the body, those toxifications. Ate akola nnyo ku magumba agumya amagumba. Ate ku bakyala bo kituufu ekituufu kiri nti sinza tegeera kirungi ekirimu ndaba bakasitoma abangi babeera bakyala tetukirwako nnyo ekyo Brian togenda kulaba ggulu. Bino si binzaali bino binzaali tubiyita turmeric birimu family ya ginger ensonga lwaki wano olaba tubitaddewo bisatu. Ono ginger oba jinga oba ntangawuzi kino turmeric oba ekinzaali. Ekinzaali kino it is good for spicing the food. Kitera nnyo okukozesebwa nnyo abayindi abakyala mu ffumbiro. Bakiteeka mu mmere oluusi tukiteeka ne mu juice. Faamu tuseme nakano faamu nyingi erimu ebintu bingi nnyo tetusobola bimalayo. Kino kiki kimwankulaata? Ekyo kimwankulaata nakyo bakifumba. Oba okifumba kiwonya omusujja. Buli omu asobola kikozesa nga bwe kugamba. Nakiwuyirakokko era mu bakazi ate mu bakazi kino ekibwankulaata kitamba UTIs oba endwadde ez'abakyala ezikwatagana. Bakijuice ne bakinywa? Oba bakiyisa ku muliro ne bakikozesa ng'abakyala oba bakinywamu juice. Kiwunya bulungi nakyo. Yes. N'abalwadde b'omutima kino kituyamba nnyo. Ate kano bakayita parsley. Parsley bakateeka mu muceere bw'oba ogenze mu hotels ez'enjawulo bakateeka ku muceere. Twakalabako e Dubai. Yes. Kajjanga Obama nga decoration. Nga decoration ku muceere nayo kaliira mu salads okanywa mu health juice ate okalya okalya raw bakayita parsley. Yes. Then kali different ku kano. Kanoko bakayita coriander oba dania oba cornmeal. Cornmeal. Yes. Okay. Then kuliko kali bakayita celery ke twali tugula nnyo Kampala. Eno parsley ne celery twali tubigula owino wenasookera natandikira kukola eno farm nga bintu oketaaga nnyo. Nalaba nketaaga nnyo kubanga bw'okola health juice n'oteeka mu celery n'oteeka mu parsley n'oteeka mu kale gwe tulabye ne okra ate ne cactus gwe ali wali waggulu. Eyo juice abeera mulungi, it detoxifies the body. Kimwakwata kinsanyusizza nnyo jjajja wange banki mutwalireko manyi ne jjajja wange mukyala. Ate yo jjajjawo aba akitegeera bulungi. Akikozese. Jamuwonya. Okay, Brian, lero tukusanze eno. Mama yali atya? Mama ali bulungi. Mama gyali Nsoro ate naye abasuubira na twatuula family yatuula ne tusalawo mbeere wano awali ewa mama navaayo sikyabeerayo naye ngendayo nemulaba oftenly. Lwaki navaayo wa mama yali ng'akaaba ali emotional nnyo. Buli kadde kantunulako akaaba, buli kadde kalowooza akaaba, buli kadde oba ekintu nga tekiriiwo akaaba. Ekitali kirungi ku nze ate ekitali kirungi ku ye. Kati ne basalawo to heal her ate nange kulaba nti nvudde mu eyo miserable state kubeera nga nkaaba buli kaseera nembeera wano. Era naye buli kimu neno garden gyemulaba wano tulinayo ne garden wa maama nemuteerayo. Naye nga ngenda wano woobeera bo tebaka bale fine naawe. Bano bo
Of course fena tulina the way we control emotions naye bano bagumu nchemanyi bakaaba mbiwulira oluusi nti babadde ba breaking it down naddala bwenfuna heart attack olaba ne muzeeyi naye ng'atidde but era nange neegumya nnyo okulaba nti sitiisiza bantu. Okay, mama tugende tumulabekoko naye nga tweyanziza faamu eno ajala yagadde okusupportinga ku faamu eno tugenda faamu eno ebisinga ebirimu abikozesa ye ku bulamu bwe nawe oyinza okubeerawo n'ogamba n'omusupportingako mu ngeri emu oba endala tukoze tutya ajala yagadde okubanga kusupportingako ku faamu eno neyanziza ku bantu abandyagadde kutusupportinga ku faamu kuno. There are very many ways. Chimu abali mu Fort Portal oba mulina families mu Fort Portal oba mulina mu be mumanyi mu Fort Portal oba mulina mu like your friends oba chi oba muzze musobola tukubira ne mukola orders amwe. Tulina spinach, tulina vegetables, tulinawo herbs, tulinawo ne natural spices. Mukola order ne tusindika ebintu byammwe wonna we muli. Ate abo abatali mu Fort Portal naye nga mwetaaga ku supporting a farm, you can still send us donations ku simu ku namba yange oba ne mu supporting in any way that you can oba you organize groups wonna we muli tujja ne tuba training ku byokola kitchen gardens or urban garden or organic garden nga eyaffe bweri eri typically organic tetufuuyiriza lino eddagala eriva mu dduuka tukozesa eryaffe eryawano. We make our own fertilizers evu tukozesa ntangawuzi enkale omusulo gw'obumyu n'ebirala. Oba omuntu omulala ayagala ku supporting faamu yaffe otuwa ideas otukubira we can organize trainings woli. You can send us support through donations and grants. Oba n'okutwala recommendations farm yaffe in big organizations naye beera supporting. Okay, omuntu ali eyo ku side y'eddagala gambye guno mwezi onafuna ddagala akasente tewali tumusabeyo tutuuseyo obubaka waffe tomanya tuyinza ofuna mazira kisaba tukwatirako. Muntu yenna ali eyo bwero ndaba neyanziza nsooka kweyanza obudde bw'otuwadde okulaba programu eno n'okweyanza SB4 kututeerawo eno medium y'okutuukirira abantu. Ate omuntu oyo ali bweru eyo oba wali otuwaddeyo kasente tetuyise kasente nti katono naye nga it is a way of appreciating it is something big. Otuwaddeyo sente oba contribution yonna totukoowa tonkoowa nga Brian era nange wendi ndwala n'obuvumu nti nja kuba bulungi nzije mbeebaze era nsanyuke era mbeere testimony kw'abo abalwadde. Nkubiriza alaba programu eno kyonna ky'olina kyonna ky'osobodde bwonna obudde bw'osobodde need weeri teggwawo leero teggwawo enkya amakerenda nkyagaliko buli mwezi $1,000,000 oteekako ka mobile money oba onkubirako ka ssimu oba onteerako ka message oba oyita mu SB4 oba wonna w'oyagadde oba ozze mu Uganda. I understand biggest number tebali mu Uganda oba ozze mu Uganda oyinza kujja nondambulako oba n'okola naye nga contribution yammwe njeetaaga nnyo. Your support is highly welcome. Ngumye era nange ne bwe ntwala nguma nnyo nga manyi nti waliyo wantu wonna people who love and care for me. Singa temuliiwo nange sandibaddewo. Singa support yammwe yo help teriiwo mbasuubiza nange sibeerawo kubanga sirina when I don't have drugs sirina bulamu yadde nsobola kutambula nenyimirira mu ndaba bwentyo naye bwe sitamira makerenda bwe sitakola dokita kyaŋŋambye nfuna heart attack ate dokita akugamba fuba nnyo okulaba nti togudde wansi kubanga kuvaawo kye kizibu. Okay, tweyanziza nnyo wewe na wenna ali eyo tusobola okuyambako ku Brian nakatono okolina era nga twakikola we tuba tukikola ayenetana yuno mutwale namba ziri ku screen okoza Brian ziri manya ga Brian era enamba ezo ziri manya ga Brian tumwebaze. Okay, oyitirako n'omuweereza yetana omuweereza mutwalo obetano biba kakadde nabeera nga afuna treatment eyo leero kizoba kiri ku Brian ate nkya kiriwo so anti ffe contribution nge yaffe ekujjange ne 40 kubeera nga tumulambulako ko tumbamulaga nammwe
omunatandikira okubeera nga mutukwasizaako. Tugenda tubuzeeko ku maama Katini. Yes sebo. Then tuddeyo. Yes sebo. Okay, tweyanziza nnyo, tweyanziga SB4 Media Tuggussa Enssonga. Brian tujja kubanga tudda nga tumulambula. Naye gwali eyo nga wali ataguze okujja kulaba ku Brian. Ng'oli mu Kampala, oyinza okuba ng'oli bweru naye ng'ogenda kudda mu December muno. Tujja kujja tukuleeteyo omulabeko. Manyi wano wabanga tunyumiza emboozi wano ku kamera. Lobi yesigalizaayo. Naye nga watudde bulungi n'akunyumiza. Nkakasa nti tosobola kuvaayo kyekimu. Nze muzukulu wa Kabajja omugeye. Tugenda tubuzeeko ku maama Katini. Then tugende. Semanda akaze ku kamera. SB4 Media Tuggussa Enssonga. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. SB4 Media Tuggussa Enssonga. Tumaze ne tutuuke wa maama ne tusaba waggale tali. Nedda waali. Yeno faamu yeeno. Yeah, eno nayo twateekayo faamu ya maama era ndaba any achievement gye nkolako ne maama mba neetaaga afuneko naye ne muteerako kitchen garden byonna natera nnyo ye kumuteeramu byayagala nnyo byasobola kukozesa singa ewange ewali medicinal ebintu ebingi ebyeddagala kati nga ye namuteeramu spinach nemteeramu oatmeal oba coriander nemteeramu carrot nemteeramu zucchini oba courgette abalala baziyita baby marrow so ziri si nsujju eyo bagiyita courgette eringa ensujju naye nga yo tegejja nnyo okubeera nga ensujju ogirira mu nva ogisiika nga greens ate ye erina a lot of nutrients na ne oatmeal waliwo carrot za juice n'emmere ne babateeka mu nva ne spinach nayo ya juice oba ya greens. Yaliwa maama tumulindeko kuno ali mu nyumba moti bakweta maama takyatujjukira abantu tokyabejjuka kale maama naffe tusanuse okukulaba akabanga kanene maama oluganda lw'omutawaanya lutoolo Brian agala kufuuka translate maama akabanga kanene ngwakaire kayingi nangwa tukali kayingi obulamu buli butya maama bulungi Brian tukomyewo kumukyalirako webale kujja kale maama tugenza okujja nga tetali eno munyonyole baizire bansanga Kidukuru nabagambira nkoko ntakyekara hanu abokuba iyo wekaraga norra muno buli kundora noitsuka eby'oburwaire ntubazaho eby'oburwaire so family yatwamenyekale kuli nano hali haihi nano hali entambura kututwara mu irwaro baitu nabagambira nkoko kunyizayo n'enkurora kigamba hoki embeera za hano akaba atari kuzisobora kwakwikara ali kubi entambura ekaba etaroho hati yagenda yirakule mwa anti we akuba entambura eroho obwire bwona nibasobora kuba bamutwara mu irwariro kanya okundi tindi kusobora
Okay. Tuzze kukwebaza ku lw'obulamu bwa Brian. Baizira kusiima abo obwomezi bwange. Nanye ninsiima Ruhanga anya kumundekireho kubanga hati ali mukisani ekirungi tikiri nka kire kimwasangireho akuba ati akagenda nahingahingisamu. Okay, naye twafuna kakasemu nje bavudde ku magama nti eddagala lyamugwako ate nga akasente tewali. So tuzze okubula nga tujjukiza abantu baffe abatulaba eyo oba tunaasobola okufunamu ku bantu abaana batusonderako akasente addemu ataafune ku ddagala. So ekituleese okubirize ku bantu abali eyo abatulaba batuyambeko ku bulamu bwa Brian asobole okufuna ku ddagala. Munnyonnyolemu. Naba ninsaba abantu abarukuturora Brian onu nakera muno okuturukya sente nyingi kandi ezintaine hati naninsaba obuyambi kuruga aheeru mu bantu obwa atungeho emibazi. Brian, bw'otumira bw'oti mami tekyokujjira mu bwongo. Ennaku zino bwe mutunuulira ngamba Katonda nkwebaza nti ndi mulamu nja kutuukiriza ekisuubizo kye nayeera makolera mami. Naye bwe nali nkyakomyewo ennyumba eno eyali ennuma nnyo kubanga ne bwe nakola bweru ne bwe nakola 26 hours nali nkola nnyo nzije nzimbire mami ennyumba. Naye ne bwe nalwala kye kyannuma nnyo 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 nti saasobola kutuukiriza kye nali nasuubiza maama wange ekyokumuzimbira ennyumba. Naye kati bwe neeraba nti ndi mulamu era ne mami mugamba nzijjako wano most of the times emugamba mami toggwamu maanyi ngenda ntereera tujja tutuukiriza kye nakusuubiza ekyokuzimbira ennyumba. Mami ndowooza wabewulidde byo? Mbewulire. Ati nyumba zeke. Tubeere n'essuubi Brian lero tumusanze ali happy era musanyufu. Tuwadde amawulire amalungi nti gye yava mu ddwaliro omusawo yamugamba nti koze yagamba ati omusawo yaŋŋamba nti waliwo great improvement, omutima gwatuuka ku 78%, ate nange amaanyi geeyongeddemu ne weight nyongeddeko, ate n'obudde bwe nali ngenda luli bwali buli mwezi kati nanteeka ku myezi 6. Era omusawo yanzaamu amaanyi n'aŋŋamba nja kuba bulungi kasita mmira eddagala mu budde, nkola appointment zange mu budde, ndya bulungi, I balance my diet, ngenda kuba bulungi. Mami ndowooza owulidde. So tubeere n'essuubi. I think omwaka ogujja nze okusaba kwange Brian abeere ng'awonye. Era kye yakusuubiza ekyennyumba eno kijja kutuukirira. Tusabe Mukama. Okay, tweyanziza nnyo mpozi nga waliwo obubaka bwonna bwonna bwe waleetaze okugambako omuntu ali yakulaba. Omuntu ali wabweru eyo ngenda kusookera ku bavubuka nti omuvubuka ali bweru eyo buli kadde koolina just count it precious kubanga waliyo abatalina akadde ako koolina. Teweeraba nti gwali bubi nnyo wabula siima Katonda ku kyolina ate ozimbire ku ekyo toggwamu ssuubi. Ate abo abali mu bikolwa nga bya butemu baki manya nti ziri innocent souls kujjako leka tukolere wamu tuzimbe eggwanga tuweesa abazadde baffe ekitiibwa. Ate abalwadde abali bweru eyo mbakubiriza temuggwamu maanyi. Nange ndi part of you naye nange nkitegeera bye muyitamu naye nze kinsobozeseza kubeera nga bwendi era nkikakasa nti SB4 gwali mulundi gumu gwe wandaba nga nkaaba kyampitirako naye nga setera nnyo kwetaaga kukaaba, netaaga mbeere mugumu mu maaso ga kamera so that n'oli ali eyo bweru bwandaba naye abeere mugumu. Ate bw'oba oli mulwadde lwala n'obugumu, lwala with hope, lwala with courage nti ojja kuwangula. Ate abantu abalala abaliyo balwadde ba mutima abamu bankubira abambuuza Brian wakikola otya, bangi bamanyi nti kulwala omutima because it is the center of all organs yenkomerero. Nedda naye Katonda yalina obulamu. Kola ekikyo
goberera ba doctor kye bakugambye, mire eddagala lyo, try to get help, tuve ku self medication ebyokugamba nti mpulidde ekifuba kinnuma mizeeyo ka Panadol, genda mu ddwaliro doctor akugambe kyolwadde ate omire eddagala. Bw'aba alikuwadde limire n'olimaleyo. Nze my medicine I call them my sweets. I made peace with it. Mbeera awo akawungeezi ne ngamba sawa 2 kitundu ziri kumpi kutuuka, busweet bwange sinabulya. Kati naawe oli bweru eyo bwe baba bakuwadde eddagala limire, tomira leero n'owulira nti obulamu bukendedde n'olivaako. Limire olimaleyo ate oddeyo doctor akukebera akulaba ekyeyongeddeko. Ekirala, let's have goals. Let's not be idle. Ne bw'oba mulwadde oba mbeera ekalubye oba kimu tebitambudde bulungi, abaganda bange abali bweru bwaliwo abankubira bali Saudi Arabia wa ne bagamba oluusi Brian embeera ekaluba, just keep focused, tujja kutuukayo. Abali ebweru eyo bandaba netaaga bazzaamu maanyi nti wano wendi ngumye kubanga weemuli kunze, kubanga mundabirira, kubanga munjagala nnyo, era nkikakasa nti Katonda awulira kusaba kwaffe. Nja kubeera bulungi nange mbe ebo oba nsobole kufuna nga family enganze eyange ng'omuntu, ntandike nkola emirimu gyange ate mbeerewo kwabo abeetaaga obuyambi bwange. Koze embeera eno gimaze mu bbanga ki? Kati ngenda kuweza omwaka gwa kusatu. Okay, ndowooza program eno tekukoze bubi. Gwe nawe naali eyo abaatuyambako luli, abakyatuyamba, nawe nga Brian waliro tumanyi, jangu otweyongekoko tuyambeko ku Brian nafuna eddagala lye ery'omwezi guno. Twali tusinzidde no Fort Poto, maama tubadde tuzibabuuzako kati tugenda kudduka. Mukama tukuumire. Mukama yabale kubaleeta, mwebale kuza kutuloraho. Tweyanziza nnyo, tweyanzege. Nze muzukulu wa Kabajja omukese bunya, twali tusinze no Fort. Tuze kukyala ku muganda waffe Brian naye nga abaze ba followinga embozi za Brian twabanga kati wano. Waliwo enkyukakyuka y'amaanyi nnyo era naffe tulina essanyu ku mutima ku lwa muganda waffe Brian. Samanda kwa kamera nga bulijjo, nze muzukulu wa Kabajja omugese bunya. Subscribe, liking, atera sharing akatambi kano katukeko ku buli muntu. Mukama akuwa omukisa gwalabya akatambi kano, kama akuwa omukisa gwasobodde okudonatingirako akatono koyina n'otuulako ko n'owako muganda waffe Brian. Mukama akuwa omukisa ate gwe asharinza akatambi kano n'okakasharingirako ku munno. Mukama akuwa omukisa gwafunye ekirowoozo eky'okujja okukyalako ku Brian omulabeko. Beera bulungi. SB4 Media, Tuggussa Enssonga.